ngaka kwa media ngomiyewo nate onakorara it's a Friday twing the home weekend inze Kevin Rose ne promoter Rafael ngatukutusa ko amawira ngakwata kuba celebu bamwe ya Uganda onakorara lero amawira gakatuka ko onakorara lero sawa zino za nyinyi gagamba nti omukulu king size bebe ya takinze Bobi Wine ila gegoma uye gengulete te unakurayo baselebo wengu tusako unakurayo kakati nga umkulu onorati ya takinze Bobi Wine fandoza enako imabega ezisewo wali wabayimbi abagende gulu nebasinkana omukulu gwe baita Salim Saleh nebabamu bye bawayamu oba nebafuna ka meeting abayimbi abasinga era abayimba batendinga eno meeting mwe mwali mwana mwala Cindy Sanyu, Jose Chameleone, Palaso Wizo, Isaac Lucy, Fefe Busi, Fina Mugera, Big Eye, King Michael, Carol Kasita, King Saha, Sophie Kombia, Banji Dala. Kati wevanyuma waba na waimbo kugenda neba sinka na umkulu General Salim Saleh. Bobi Wine yavuddeyo nawa endoza ye ku bayimbi bano bana na criticizinga ekikolwa kya bayimbi bano abagenze ne bameetinga General Salim Saleh agenze ku Facebook page ye na postinga post na gamba nti watching my fellow artists line up themselves before dictator Museveni's brother General Salim Saleh to beg for handouts, my mind was taken back to the story of Joseph Stalin, the dictator of the 19th century. Kakati ye nagamba nti bana bayimbi tebandisinkanye Salim Saleh okusinzira ebintu ebiri mu Uganda, ebintu ebibadde ebigenda mu maaso mu Uganda, naye nga biviira ddala ku government engeri gyetwitinzeemu abantu oba citizens. Nagamba akivumirira nnyo ekyabayimbi okumitinga bano ba top government officials na ddala nga babeginga for money. Oluvannyuma lw'okuwa endowooza ye kw'ensonga olunaku olwaleero lwennyini ndowooza zibadde ziwera ssaawa nga mukaaga eza olunaku olwaleero, so it was actually nga wabula edakiika nga ttaano tukomekereza olunaku olwajjo lwa Thursday omukulu bebe king size bebe naye navaayo nawa endowooza ye ku nsonga eno Bobi Wine engeri gye yareactinzeemu oba opinion gye yawadde oba reaction oba criticism gye yawadde kuba n'abayimbi abamitinze General Salim Saleh. N'agamba nti ebigambo bya bebe ku I quote, n'agamba nti I would like to respond to the statement made by Bobi Wine today nga yogera ku artists for having gone to meet General Salim Saleh in Gulu. First and foremost, every artist who went to Gulu did not meet General Salim Saleh, but rather the chief coordinator Operations Wealth Creation, which has its main mandate to include all Ugandans in the money economy. So nayongera nagamba nti let me also thank and encourage artists to continue engaging the government arms, members of parliament, and well meaning individuals in this fight for not forgetting our brothers who are once in parliament. Awondoza yabadde ategeeza Bobi Wine. Naye nagamba nti responding ku Bobi Wine engeri gye comment gye yawadde eri abayimba basinkanye General Salim Saleh, yeye nagamba nti Bobi Wine okuvaayo n'ayogera bino ebigambo si kyamaanyi nnyo ate akivumirira ddala era ye mwetegefu nnyo okwengejinga abayimbi basigale nga basembereza naddala ku government, basigale nga besakira obanga basobola okufuna essente government zewa nga ngeita mu associations okulaba nga ba improving welfare y'abayimbi. So bino ebintu bino ebigambo bebe ku byayogedde tebyalese of course bafans bulungi bafans abawagira Bobi Wine oba abawagira ekibiina kya NUP, era bavuddeyo ne bakritisizinga Bobi Wine bamugamba nti gwe tula okaye. Era last week twalabako Bobi
baby cool nga zina akayimba kukola wakai akali mkuita inta kulutimbe waku screen yo aka Bobi Wine akagamba this is bad aka Badman from Kamocha kati abantu abamu bwe balabanga akazine bagamba bana abantu juka bamadze banga deni nga barwana nga barwana nga barwana so bwe balabanga baby cool nga zina kanakaimba ni bagamba bifu ya weweddewo naye ate oluvannyuma runaku olwaliro okuvaayo n'ayogera bino ebintu eri Bobi Wine kiragira ddala nti beef tevangawo era they are still I wouldn't say enemies naye nga tebazigatta awamu na awamu they don't really tebasobola kuzigatta so anza wogwe omulabi wafu waga kagwa omiti anze mkuleke de enogapa so kuita mkoment section wa endoza yo what do you think about these two opinions olo zabana abantu wabili baby cool Bobi Wine ani mutufu who is who and what do you think so tuye kwa mkoment section enga tu wagala nyo mwere nyo kulaba video safe mwere nyo kusubscribe inga to our channel thank you so much atesi genda kusuko kwa umbaga isa weekend enunje nyo nse given rose ni promoter of a year Got to a two-star camera, you got quite a celebrities family in Uganda. I sign out. Goodbye.